Tuliku lifestyle nga bulijjo. Tucha agenda maso n'otawula okupeereza mama fina. Alabika nti akkiriza okwagalana na abitekisi. Sife ne abo balonzeeyo okulabika nti bavaayo mu bamwagale. Nengane. Abasajja nga batabuka. Jukira abitekisi ono amaze ebbanga. Tugenda mu myezi ndo zange ebiri. Nga akwana mama fina openly mu kamera. Oba yali yasooka n'amukwana ne bigaana. Oba yakeera bukenzi kumanya ndekawo stand n'agamba kafune stand. Egenda omweyimirira. Oba yakeera bukenzi kumanya n'agamba why. Sina chakola mafina mwagala naye kati okumukakasa nti mwagala kamukwanire mu kamera. Amaze banga munyonyola nga bwa mwagala mamafina nga bweyebulankanya. Ge twakizuula kati mafina omukwano gwe yaguwa omusajja nkuba kyeyo gwe tututeebereza nti ali mu nsi ye Sweden. Era nga naye kadali gwe yali ayambadde weekend ennaku ezo yali yeeteekerateekera kulaba nti waliwo asemberedde embaga yaabwe oba okwanjula kwabwe ali nnyuma atya. Omukulu ono Abitekisi kwe kusala n'agamba sijja kusobola sijja kubyeteekera kankwale time yange nfuna omuvubuka amanyikiddwa nga Chris Evans. N'ayita Chris Evans namuganyamba akoogende weegayirire mama fina omugamba akkiriza okwagala Abitekisi waabwe abe musinguzi. Omukwano gunnuma omukwano gunzita. Abitekisi agenda maaso n'okwewera buli lukedde nze mama fina ngenda mukola kino nze mama fina ngenda mukola bwenti nze mama fina ngenda mukola bwenti akakasa nti ye mbulamu bwalina okwagala mama fina kayagale kaagaane. Bwe utyo Chris Evans kwa kutuka isa ni munga amba Chris Evans zi wandika ya kaimba. Na wandika ya kaimba kama nyikiduwa nga mama Doni. Njuki na mafina ina sente. Adechi gambo Doni chitakeza mtu wa ina mkuchi kusente. Na munga mama Doni nsaba oyagare mkwano gwange Abitekisi. Abitekisi yasa sude mwana mlenzi Chris Evans omusimbi. To make sure ntahimbida mafina kaimba. Kiwaita mama Doni. Kagama nimbi sadabi mbaga no kwa njula. Akaimba ako ma Chris Evans zi njini yali kaimba. To make sure nti apereleza mama fina okusobola kuba nga ayingira mu bulamu bwa Abitekisi. Yeyembera currently rwoso fa kuba nafa abo akayimba kakoledwa mwana mulenzi Crotch yakakoze ate ne kayimbibwa mwana mulenzi Chris Evans. Yani kafuluma era nga kayimba kanegenda kwa special dedication to mama fina nga Chris Evans yakaperforminga mfe byenjawulo bali ba performance zikomyo okamuweleza nga via social media ne mikutu emirala to make sure mama fina afunamu ekisa okwagala Abitekisi. Byo katemba ali mu industry yaffe. Tetu alikuwa music tu tuliko no mama fina befuze ekintu ogenda okunonya mbutufu no gato bachite tuliko kale byebyo